bitundu nsanvu munaana n'obuuzi kyenkana busatu bwerambirira bavubuka abali wansi w'emyaka 35. Kirungi ni ate kirimu kirina akabi kekirimu. Okunezeera kuvuddeyo ne kulaga nti abantu wano abavubuka ebitundu 10 ku bo beenyigira mu muzo gw'okukozesa ebiragalalagala ssaako ebintu ebiri mu kkowe eryo bwe kityo. Era nga ku bano ebitundu 18 ku 10 baami ate banywa omwenge bakozesa ebiragalalagala omuli segereti omuli emindi zino enzungu ebintu omuntu ebiringa kuba n'ebintu ebiralalala. Mbozi unaku lwali twagadde tukiteke nnyo essira tukiteke okulwanyisa ebiragalalagala okulwanyisa enkozesa yaabyo mu bantu mu baana. Abavubuka basinga obungi ebitundu 17 ku bantu abali mu Uganda yonna yonna ate oba olabye ne percentage yaabo ekozesa ebiragalalagala eno mwana watu omuwendo munene nnyo. Awo nno mu studio waliwo negatiddwako muzzukulu wa Luwomi Edire Endiga omukyala Charlotte Njuba okuva mu Drugs Hapana Initiative ssaako n'omwami muzzukulu wa Mutesa Siron naba Edirango omwami Sebina Lubowa Javira okuva mu Lubowa Sebina Foundation kama seba tulamuseeko n'oluvannyuma tugende mu mboozi yaffe. Abalayi baffe aba BBS Terefayina nsanyuse nnyo okubeera wano mu studios. Erinnya njuki Charlotte, navudde mu kitongole ekya Drugs Hapana Initiative. Mukyayina engabo y'ebika? Tukyayina engabo ffe abagiina ey'ebika by'Abaganda. Keka mwonyi mwonyako ku matamu. Yes, weewaawo mukulu Lubowa wanji ssebo lamusa ku batulaba ku Terefayina y'obwakabaka bwa Buganda. Eyanza ssebo muganda wange, nsanyuse nnyo okubeerako wano ku Terefayina ya Ssaabasajja. Nange mbalamusaako bannange nti mwebale kubeerayo, mwebale kola, ate omukama yeebale kubakuuma. Wow. Abaana abali wakati w'emyaka 12 n'emyaka 24 be baana be tujja okutwala nti bagenda mu masomero ag'enjawulo okubanga bafuna okubangula okw'enjawulo. Naye ogwo omuzadde obadde okimanyi nti kubana abaana b'osindika ku ssomero ebitundu 6 wakati w'ebitundu 6 n'ebitundu 7 mukamu ku 10 be bakozesa ebiragalalagala bino. Kabino kamaanyi kyekyawaliriza aba Drugs Hapana Initiative okujja okuvaayo n'enteekateeka ssaako kaweefuba okulaba nti nno bayambako mu ddimo lino lituliko ng'eggwanga era okulwanyisa ebiragalalagala. Nja kujjukizaako nti ennaku eziyise omubaka omukyala akiikirira abantu b'ettororo omubaka Sala Opendi yavaayo n'ayanja etteeka oba ebbago ng'ayagala kuddamu okuleeta atteeka eri mu ssetteeserezo wa Uganda, etteeka erirungamya enkozesa ssaako n'okulungamya ku nsaasaanya y'ebiragalalagala okusobola okulaba nti nno tutuuka ekizibu kino ku nfeete. Kansooke ne Charlotte. Charlotte, Drugs Hapana mwagitandikawo ddi era mwayini mulina kigendererwa ki eky'okutandikawo Drugs Hapana Initiative? Neyanzanyo ssebo, Drugs Hapana Initiative kitongole kya bannakyewa nga kyatandika mu mwaka ogwa 2016. Nga yalengerera ewala mu kutandika ekintu kino ye mukyala Anne Ssebunya. Naye nga kyava mu mbeera ze twalaba ng'abazadde nga bali mu masomero n'okubeera nga tubeera ku TV nga tulaba kigenze wala naye nga ate tewali akola ki akyogerwako. Era ekigendererwa kyakyo ekikulu kuba gye tuyita objective mu lunabuddu nti kwe kulaba nga tulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala naddala mu baana abato. Gwe mulamwa omukulu era n'omwaka guno gwe tutunuulidde nga mu lulimi lwaffe luli gwe mulamwa nti stand against drug abuse. Tubeere nga tubirwanyisa mu baana abato kubanga ate gyemiti be bakulembeza ab'enkya be bagenda okuba nga ate batambuza enjiri eyo. So gwe mulamu omukulu ogwo gwa Drugs Hapana Initiative. Mbadde nkebera ne ntunula nti abaana ebitundu 6 ku buli 10 abali mu masomero eyo bakozesa ebiragalalagala. Mulimu abakozesa enjaga, abakozesa omwenge, abakozesa segereti, taaba zine mindi enzungu zishisha. Abayizi bano abantu bano nyendera gye bali nti bato bazibu baakusomesa. Mufunye kusoomoozebwa ki mu kaweefube ogwo mulimu ow'okusomesa abantu mu kulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala? Ese bwe nayazanyo sebo okusoomoozebwa tekubulawo naye bw'oba ng'olina ekiruubirirwa mu bulamu osala amagezi gonna n'olaba nti okola ki otuukiza ekigendererwa kyo. Kati era ffe nga ffe Drugs Hapana Initiative twasooka nga tukwatagana ne Butabika Hospital. Tosobola kwogera ku kintu kyonna kikwataganda biragalalagala nga Butabika teriimu kubanga Butabika gye tumanyi yekulembedde oba yeyina omukono okwata ku muntu kyonna. Ebiragalalagala bitandikira ku mutwe
era gumutwe gugwera ki kakyawo butabika twagenda ne batubangula ne batusobesa era mu masomero yonna gye tutambula tugenda n'ababutabika hospital nga batuyambako n'ebitongole ebirala ebikola mu kulwanyisa ebiragalalagala so mu mbeera eyo awo kwe kusomozebwa kwe tulina naye ng'okusomozebwa kuno okusinga obungi ate kweyoleka nnyo oluvannyuma lwaki lwa lockdown bwe twava mu muggalo ate kyali waggulu nnyo kwakyesanga abaana babirimu naye ate ng'abamu abawadde n'amagezi n'abayambyeko bazadde nti abazadde nabo batuuka mu mbeera gye tubayita wali depression oba okwennyamira okw'amaanyi ennyo ne beesanga nabo babikozesa ne bamaliriza nga n'abaana babiyingiddemu wale mabegaka we twalina session oba twalina omusomo ng'omwana wa kibiina kya kusatu kyengamba P3 naye ng'ate bazadde be bakikola ki be bakimuyingizaamu oba olwayagala kubeerako waggulu ennaku zino bakiyita kubeera na vibe onywako katono okubeera high okubeera high kati niwesanga omwana ono atachi tutene mu banne kubanga twaliwo obutundi bw'obutono abazadde be batamanyi obumu bwakulya obumu migaati obulala bwakunywa bulinga juice obulala majaani kati niwesanga nkiyo omwana akikozesa kubanga alaba kyakulya era bw'osomeza gwe tusanze nti amasomero agasinga bambi olw'okuba tegamanyi galemereddwa okumanya omwana aleese yalowooza mwana aleese cookies wanonga akola ki amchecking oba amukebera kumba omwana ayingiza ki ogulabanga obugaati ogwa bulijjo naye nga olaba omugaati olaba juice naye nga juice oyo ate asinga olaba majaani olaba kaawa naye nga byonna biki biragalalagala kati drugs hapana we twavira ne tugamba situjja kutuula kusirika tulabe ng'omwana w'eggwanga ayonooneka nga ate tusobola okukola ki okukirwanyisa so awe tuli nga drugs hapana nga tuli ne butabika hospital Mulina enteekateeka ey'omwoleso ogw'abakulembera abayizi. Tutangazeko ku mwoleso guno gwe muteeseteese nga ba Drugs Hapana Initiative. Gulina kiruubirirwa ki okusinga naddala mu kawufuno gwe mulimu ogw'okulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala. Ali ku BBS Terefayina ebifaananyi ebyeyongera ku lutimbero bye bimu ku biragalalagala mwana wattu ebisazeewo okulya abantu baffe abayizi baffe bakozesa nga bali mu masomero beekuba empiso. Bafumuta segereti, banywa enjaga, bali obwokulya obulimu ebintu ebiralala ebitali birambulukufu. Tudde ku mwoleso. Neyenza Josebo, Drugs Hapana Initiative, nga twegattiddwako Butabika Hospital, nga we twayogedde, twegattiddwako CBS FM, ey'obujajja ne Manduso, nga twegattiddwako ne Terefayina eyaffe BBS, twategese omwoleso oba conference oba okusomesa abakulembeze b'abayizi, nga 22 ogw'omukaaga muzayise baasekasewo abiri gwe guno gwennyini gwe tulimu nga kugenda kubeera ku Hotel Africana nga mu kusomesebwa kuno twegattiddwako abantu ab'enjawulo abagenda okubangula abakulembeze b'abayizi ujja kungamba lwaki bakulembeze b'abayizi bokka tutera okugenda mu masomero naye tetusobola kutuuka buli wamu naye tumanyi batufunye abakulembeze b'abayizi bonna ne bajja nga 22 ku Africana ne bajja ne basomesebwa ne babangulwa ate bo bajja kuddayo bayigirize bannaabwe waba basomese bye bafunye okulaba nti bakwatira wamu ku Africana tesobola kujjuza amasomero gonna ne batumanya nti tufunye abave Jinja abave Masaka abave Mubende mu bitundu eby'enjawulo abakulembera abayizi bo bagenda kujja babangure okuva mu Butabika Hospital Uganda Police ebitongole ebimu tulinayo nga Hope and Beyond Rehabilitation Center nabo tubadde nabo era tugenda kubeera nabo bagenda twegattako gwasooka gwaliwo mu 2019 kati eno ey'okubiri mulina bannamikago bwemusse nabo omukago okujja okubayambako mu nteekateeka eno era nga abamu ku bo be ba Lubowa Sebina Foundation omwami Lubowa wali wano saagala muteeka bigambo mukamwa lubalewola sijja kumusamirira nga nannyini ye waali mukulu Lubowa wangi sebo Foundation ya Lubowa Sebina mwebala omulimu nkale sebo mukola ki ekituufu era muyina kakwate ki ku kaweefube aba Drugs Hapana gwe bataddewo mu kulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala neyanza nnyo sebo era njagala kutwala omukisa guno okwebaza bannaffe bana ba Drugs Hapana kubanga initiative yaabwe ejjidde mukadde we tusinga okujeetaagira kuva mabega unawe baatandikira nga 2016 ne conference gye baakola yali ey'amaanyi ennyo mu 2019 tubadde tujja tubagoberera naye
twagenda okulaba nga bagwa bulungi mu kimu ku bigendererwa byaffe miramwa gyaffe. Tulina emiramwa etaano, tulina omulamwa gyonna gyabyankulaakulana n'okusitula embeera z'abantu mu communities, naye nga basically tuli Masaka mu Buddu. Emiramwa egimu mwe muli ebyenjigiriza n'okunoonya ebitone ebyabavubuka, muli ebyemizannyo, mwe muli ebyakalikya, ebyeddiini n'okusitula embeera z'abantu n'ebirala sebo. Naye nga kino ekya Drugs Hapana kigwa mu mulamwa omunene nnyo ogw'ebyobulamu, okulaba nti tusitula embeera z'abantu n'okulaba nti abantu babeera mu bulamu obweyagaza. Nga bwe wagambye sebo nti abantu baffe population esinga bavubuka, ate nga be balumbiddwa binnamujinga bino, ebyokunywa ebiragalalagala, ebisiyaga biki. Kale nno naffe ng'abaluwa Sebina Foundation twatandika dda, tulina ebibiina by'abavubuka bye tubadde tukutteko okubayigiriza, tubakolamu emisomo okwewala endwadde nga mukenenya, okwewala embuto ze bateyagalidde n'okufuna embuto ezo ez'amangu n'ebiringa ebyo, nebino byennyini eby'okukozesa ebiragalalagala tubadde tubakolamu emisomo nga tulaba nti abavubuka beetaaga okuzzibwa mu mbeera esaanidde okubeera nti tuteekawo abavubuka abagenda okukwata ensi eno mu biseera ebijja. So ne tugamba nti aba Drugs Hapana engeri initiative gyeri nti ate yo nnene nnyo, kisebo kye kyatuleetedde okukwatagana nabo, era nga tukimanyi nti bagenda na kujja mu community eyewaffe ey'e Masaka mu mwezi oba gwa munaana awo bakulu banaatubulya. So sebo kye kyatuwaliza okujja okubeegattako tulabe nga kino kitambula bulungi. Charlotte, bantu ki abalala ng'oggyeko Drugs Hapana Initiative abawoomye omutwe mu conference eno eyaba prefects egenda okubeerayo omulundi ogwokubiri? Balenyo sebo, kati abawoomye omutwe mu programu eno Drugs Hapana etegese nga eri wamu ne BBS Terefayina we tuli essaawa eno, tuli wamu ne CBS FM. Twengole okwebaza abalala batwegasseeko mu kulaba nti omukolo guno gugenda bulungi maaso, aba UNESCO tweyanza nnyo tweyanzeege. Twebaza Hope and Beyond Rehabilitation Center, kino kifo kibudaabuda abo ababadde oba badde bakozesa ebiragalalagala. Twebaza Mount Centenary High School Mukono, nabo batuyambye nnyo era tubadde nabo wamu ne Mwami Lubowa Sebina Foundation. Twebaza buli muntu abaddewo okubeera nga tutambuza omulamwa guno gubeere nga gugenda mu maaso, bangi abatuyambye tuyinza obutabamenya bonna, naye nga gye bujja tujja kugenda tubebaza mpola mpola. Mwakola conference eyasooka neyettanirwa abantu baali bayitirivu, mulina ebibala bimulabyeko okugamba nti bwetwakola conference eno eyasooka eba prefects at least tubaddewo n'enkyukakyuka gye tulabako nti nno wewaawo obuzibu si bubi nnyo nga bwe bwali mu kusooka. Ekibawaliriza okukola conference eno eyokubiri, ekituwaliriza bayithawe n'abantu badde batukubirajo okukyanga twamala eyasooka n'olwokuba twali mu mbeera ey'omuggalo, n'amasomero gazze gawa obujulizi nti abaana bwe baasomesebwa ate basobola okuddayo ne babayamba. Tufunye amasonga gamba bono ba prefects bwe baakomawo batuyamba bo ne babeera mu bayizi bannaabwe nti gundi ali bw'ati gundi ali bw'ati, era kyabayamba ne basobola okuidentify nga okulaba babinywa ne babagoba, ate ne kibeera ng'abamu batusabye tutwateyo ne clubs, era tusuubira gye bujja mu maaso awo tujja genda mu masomero okutwalayo clubs ezo eza Drugs Hapana Club. Kati mbyona nga tukisaba era nkoowoola amasomero mujje mutwegatteko era ng'olwasooka musobola okwewandiisa ng'okuba ku ssimu eno wammanga 0704 83 169 oba 0772 57 89. Wewaawo ku ddakiika ziri 46 ezise ku ssaawa ennya ez'enkyalunaku luno olwaleero, ndi n'abakulu okuva mu Drugs Hapana Initiative ssaako ne Lubowa Sebina Foundation ng'omulamwa gwe tulina gwa Prefects Conference oba enteekateeka omwoleso ogw'abakulira abayizi mu masomero naye nga bagenda kusinga kwogera ku kukozesa biragalalagala. Njagala okujjukiza okutegeeza nti
abaana abagenda kusomera bali wakati wa 12 na 24 ebitundu nkaaga ku 10 ogwaba abaana bakwese ebiragalalagala ebyenjawulo fuita segereti kunywa njaga kunusa mafuta ga nyonyi n'ebintu ebirala byonna ebigwa mu covid abakulu benze nabo bazze okulaba butya busobola okukola kaweefube sakenteekateeka okulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala bino akanzire wa mukulu Lubowa yesebo matumbaumba obako obusimba y'okwola abantu okujja mu liso guno n'enteekateeka ya mulijo mulina era omuntu agenda okujja kiki abasubira ekyenjawulo okuva mu Lubowa Foundation sebo webale nnyo kakati nga bwe nkutegeezezza nti ffe twasanganga omulamwa gwa Drugs Hapana gukwataganira ddala n'ebigendererwa byaffe. Ba Drugs Hapana bano bakola kye tuyita prevention, bagezaako okulaba nti batangira abaana okugenda mu bikolwa bino eby'okunywa ebiragalalagala. Naye ate tebakomaawo, okera bakwatagana ne rehabilitation centers, ekitegeeza nti n'aba bigenze mbabayamba okuba nti babivaamu ate ne babeera nga bakola ki nga basigala nga tebabizeemu kuba kino nakyo kyanjawulo. Ate tumanyi nti omuntu bw'abanga yakozesaako ebiragalalagala n'avaayo ate bw'addayo abeera mubi nnyo singa afuna kawaazi wakutulirawo waddirayo n'addayo n'addamu okubinywa ate abeera mubi nnyo. So kati bwebagamba nti twagala tulabe ng'abaana abavuddeyo ate tebabiddamu ffe ate awo naffe ne tuyingiramu n'emiramu emirala ng'egya skilling kubanga abaana bano abavudde mu bintu ebyo beetaaga okubeera skilled, beetaaga okufuna bye bakola, abamu libeera tuula wamu lye libatwala mu bintu ng'ebyo. Abalala balowooza nti omuntu anywedde ebiragalalagala yakola ebyamagero naddala bannabitone nti anywedde ebiragalalagala. So twagala nnyo okulaba nti emiramwa gyaffe kati ng'egya skilling the youth giyamba okulaba nti ba youth batangirwa ate nabo bavuddeyo obutaddayo okukola ebyo. Kyovola nti conference eno twagira byenga ya makulu nnyo era nkoola bannayuganda bonna abatasobodde kusindikayo baana balinde naye buli munnayuganda waali alwane okulaba nga abaana baffe tubeewaza okuyingira mu mize gino. Asharati, conference eno esigaddeko sabiti mbalebo bazi. Omusomesa ng'ali eyo ng'abadde ku Terefayina ng'alaba yanjagadde okuleeta baprefect be oba abakulira abayizi okuva ku ssomero lye bajja babeere mu nteekateeka eno balina ensimi ze basasulayo oba balina enteekateeka yonna gye balina okukola okusobola okulaba nti nno babeera bumu ne conference eno? Okay, tuyanza nnyo seba. Kati enteekateeka weeri era olwakade tuyinza obutasobola kwa waliwo akasente akatono akasasulwa nga kajja kukola omwana okubeera ng'afuna ekyemisana n'okuyingira. Ate buli ssomero erineetaba mu kusomesebwa kuno lijja kubayo ne certificate eraga nti essomero lino bweiti abayizi baalyo babangulwa mu musomo ogwali Kotel Africana. Era tukoola abakulembeze b'amasomero ba head teachers ne ba directors essimu ezo ziri ku screen oba eziri ku lutimba awo mubeere nga muzikubako okumanya ebisingawo. Tujja basanyukira nnyo okubalaba nga 2 mu 2 Kotel Africana naye nga tufundikira okwewandiisa kukomanga 15 June yensalesale tufune enteekateeka ennungi bantu bameka betuyina betugenda okuteekerateekera kyetusaba nti tukwate obudde twewale ebyokubeera nga tufuna ensindikagano wali ku mulyango ku lunaku olwennyini. Nsonga ya kusomesa bantu okulwanyisa enkozesa y'ebiragalalagala ennaku z'omwezi 2 mu 2 June mwaka guno gwenyini gwe tulimu ku Hotel Africana wagenda okubeera conference ya baprefects abagenda okubanga basomesezebwa ate basobole okuzaayo obubaka babasomese bannaabwe masomero eyo gye bawangaalira ku kabi akali mu nkozesa y'ebiragalalagala. Essimu gy'osobola okubako obutasukka nga 15 June noti 7725781 saako noti 7948386169 ojja kuba ofuna aba Drugs Hapana Initiative basobole okubanga bakulambulula enteekateeka eyo essomero lisobole okubeera obumu ku kaweefube ono gwe tuliko. Muzadde ali eyo olina omwana abaana abayitirivu buli muntu muzadde wa ggwanga tusaanye tukwate ekintu ky'okulwanyisa ebiragalalagala nga kintu kikulu nnyo. Ebizibu bye tusinga okulaba mu bantu tulina omuze ogw'omukwano ogw'ebikukujju saawa zino abantu bwe boogerako abaana bafuna embuto bisibuka mu kwesa biragalalagala nti omwana ono bakwesa ebiragalalagala yerabanga ow'ekitalo ennyo yerabanga afunye obuvumu obukola ekyoboolyawo kyabatasaanyidde kkola saako n'eddembe lituwadde eribadde eddingi
eddembe eringi tuwa abaana bano mwana tulina engeri yerigenda obakosaamu. So omuzadde yenna osaanye okubeera nga mwana wo omwekenneenya bulungi nnyo ate osobole omumonitoringa mu mbeera eyo yeewale okubanga agwa mu nnabi okukozesa ebiragalalagala. Program tunda omwanjuzi Madde Peter Atenyi nga tubadde n'omukyala Njuki Charlotte okuva mu Drugs Hapana Initiative saako muzukulu wa Mutesa Asiriddire ngo omwami Lubo wa Sebina Javire okuva mu Lubo wa Sebina Foundation. Programu akalachi yekeno kubanga eddako Kanyanya, Shaki Baby, Nestivo Muzira batuse okubanga bakuwa enteekateeka nga bwe geno okubeera. Sinza kubanga nsukawo wano Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka.